Muje baleko bannayuganda bannange, muje baleko gye mutuusizzaako engalo. Obulamu buli butya? Gye muli bulungi? Mwebale bahwasolazi muje baleko mwenna. Mwebaleko abatuuyana abakola. Mwebale. Muli mutya Uganda yange? Mugamba mutya? Naye mwebale nnyo mwebale ddala bye mutuusaako engalo. Bannange ndi mupya. Kyentegeeza nti gwe mulundi gwange ogusoose okupostinga ka video kano. Naye mbasaba mukawulirize. Bekinaakosa, I'm sorry for that. Naye nina okwogera ku mazima. Sitera kupostinga, nze sipostinga bintu. Nye mpulira nga kinnumye. Mpulira nga kinnuma. Amazima genyini mpulira nga kinnuma. Imagine Omunnayuganda. Imagine Omunnayuganda. No posting ekigambo ekinene ku media. Munnayuganda. No posting ogugamba ogunene ne media gwe tasobola situla. No sindika ku Facebook ekigambo. No gezaako okudownloading oba okirabe ki nga eganyi. Lwaki tetutegeera? Lwaki tetulowooza? Bannayuganda bannange. Mbasaba twetereze. Twetereze. Tulekerawo okulowooza ebigambo. Tulekerawo okulowooza ebintu ebitatuzimba. Ebintu ebitatutwala mu maaso tubireke. Bannaye mbeegayiridde. Tubireke ebintu ebitatutwala mu maaso. Tukole ebintu ebizimba. Tubeerenga naffe ensi yaffe egendeko mu maaso. Ensi yaffe naffe egendeko mu maaso. Naffe babeerewo abagyewunya, babeereko abamanyi Uganda. Naye bantu batono ogenda n'obuuza n'omuntu manyi Uganda. Nga tebakimanyi nga teri amanyi na Uganda. Kubanga tetulina bintu bizimba by'amakulu byetukola okuggyako ebintu ebitali mu makulu. Bannayuganda, basaba mumpulirize. Tulekerawo okwerwanagana. Tulekerawo okwerowooleza obubi bannaye. Ebyo tebitusobola tutwala mu maaso. Ensi endala zigenda mu maaso. Tunuulira Nigeria. Nigeria bannaye egenda mu maaso. Oyinza olowooza teri mu Africa. Kenya wogenda wali Kenya oyinza olowooza teri mu Africa. Naye nga kiki? Ffe bantu tulina endowooza zaffe enkyamu Abannayuganda. Tulina endowooza embi. Ekisooka tetwagaliza balala. Ekisooka tulowooza bintu bibi byokka. Tetulina kigambo kirungi kye tulowooleza muntu. Wano president wagenda n'akola ekintu kiba kibi. Temulina ndowooza. Wano oba omuntu yenna oba owa byobufuzi yenna n'akolako akantu nga kati niwe kati ka mistake. Yeefuuka emboozi. Kiki? Lwaki? Lwaki tetugenda mu maaso? Bannaye mpulira nga munyiiza Abannayuganda. Mpulira nga ennaku ennuma. Mpulira nga nfa. Abannayuganda. Mpulira nga nfa. Amazima gennyini mpulira nga nfa. Ensi ezisinga zirina ebyama. Uganda terina byama. Ensi endala zitya okuswaza abakulembeze baabwe. Uganda ekyo tekirinaamu buzibu. Ensi endala awatali gavumenti abantu baamu basobola okuyamba abalala. Uganda tekirina. Lwaki? Lwaki? Ensi endala gy'osanga omuntu nga ye asobola okukulankulanya ekitundu ekyo okusinga. Uganda lwaki? Tunuulira Akon yazze mu Uganda. Yazimbibwa ekibuga. Ne mu Uganda apulaninga. Mwe muli ffe tuli kuki? Reason being, but thinking capacity yawe eri positive. Teringa ffe Abannayuganda. Ffe tulowooza negatively. Buli kimu tukirowooleza muki. Tulina endalifu Abannayuganda mu maaso. Buli kimu tukiraba upside down. Lwaki? Naye mpulira ennaku ku mutima. Nze mpulira ennaku nga ndaba ensi. Era olumu ntula ne ngamba naye Mukama. Singa kale wampa ssente nga nze alina ssente nsobola okukola ekintu. Kubanga ndaba it is too much. Too much. Ate ekisinga okunnuma. Bannayuganda. Posting nonsense on the media. Mumanyi ezo ze social media ze promoting countries zaffe. Naye Abannayuganda posting nonsense. Now mbuulira ensi egenda ku developing etya with that nonsense. Njagala naawe otuula okirowoozeemu. Bagamba eby'omunju tebitutula. Mukimanyi ekyo? Buli w'oyogera ekibi ku nsi yo gwe weesuwaza ate n'ensi yo ogizabuza mabega.
njagala mbabuli oba mpabuuzi ensi endala teziina ensi endala mulowooza teziina bizibu naye nsi mmeka ze waakawulira nga zoogera ku bizibu byabwe mulowooza mbabuuza mumbuulire mulowooza ensi zonna zirina abakulembeze abali perfect naye bameka be mwalabye be bapositinze ku media naye ne mubeerawo ne mumala obudde mu bintu ebitagasa omwandibadde muzimba eggwanga omuntu n'okolayo ekintu ekinaayamba eggwanga n'ogamba kanguleyo obudomola 50 mbuwa abayikyalo kansiikeyo kyapati nzigabira abantu muli awo temulina kyetulowooza nange neeteekamu kubanga ndi mu Uganda ndi munnayuganda era nina okweteeka lwaki n'osanga omukazi w'omuntu oba omusajja w'omuntu n'akuba ogugambo ku media nga talinaamu nakunyeenya nakutya naye nga w'omubuuza kiki kye waakakola n'osanga omwana w'omuntu ng'ali ku mukulembeze amuvuma kyentegeeza sigamba nti mukulembeze w'eggwanga naye buli mukulembeze yenna oba MP oba LC oba ani abeera mukulembeze ng'ali naye nga w'omubuuza ye gwe bannayibba baabo b'obeera nabo alwadde wamugulirako empeke n'amira oba wamugulira ku mmere naye ng'avuma ali ku mukulembeze amuvuma watunula n'avuma government. What do you mean by government? Government is you. Government ye w'omuntu is you government. Oba wasoma ku primary bakugamba define the word government kitegeeza muntu so naawe oli government leka kuvuma government nga naawe oli government okimanyi kubanga government ekolebwa abantu awatali bantu tewabeera government kati naawe oli amanga the government so leka ku wasting a time on negative things otunuulye buli mukulembeze kyakoze ekibi nga gwe naawe oli mukulembeze yuwe government nga tosobola kikola mwetereeza abannayuganda tulira nga mbakooyi mwetereeze mulina okwetereeza ne mwogera ebibi ne mupositinga ebibi ne mubeera n'endowooza eziri negative kyekisinga okunuma nti tulina endowooza enfu enkyamu zennyini tetulowoozangako bulungi buli kimu tukirabira wansi that's why tukyali wansi kubanga tubirabira wansi buli kimu tukirabanga ekitasoboka twagala ebirungi naye ate tetwagala ku struggling twagala ebirungi naye tetwagala kuyamba twagala okubeera obulungi naye ate tetwagala kukola bannaye binnuma nze binnuma kubanga ffe tuli mabega ensi zigenda mu maaso waliwo ensi gye bagamba eyali embi ennyo naye uyo zituyiseeko lwansonga ate ekisinga okunnuma nti tumala obudde bwaffe ku social media nga twogera bintu biri negative kyekintu ekisinga okunnuma kyekintu ekisinga okunnuma era kyekindese yensonga lwaki mpositinzi vidiyo nti twogera nnyo ebintu ebiri negative tulaba nnyo obubi than okulaba obulungi singa tuba tulaba nti buli kimu kisoboka ate nga nti kijja kuba kirungi singa tuli wala nnyo naye buli kimu tukirabanga ekibi okirabanga ekibi naye ate gwe kenyini tosobola nakugamba nti no kanteekeyo ekintu ekinaagasa naye era n'opositinga ekintu ekitali namugaso bannaye munsonyiwe naye mpulira nga binnuma eri Nigeria is in Africa in Western naye batandise n'okwekolera tekinologiya waabwe imagine naye ffe bannayuganda kiki kye tulina naye muyimiridde ku gavumenti and complaining and neweerabira nti you are the government gwe nga gwe
nga gwe bannaye twetereze naffe bannaye n'owulira abantu nga boogera ku nsi eziri mu Africa naye nga Uganda teriimu nsi babuuza countries ki eziri mu Africa ezisinga okuba nti kale ezisikiriza okugendamu Uganda temuli nsi ki mu Africa ezirina abantu abalungi Uganda temuli nsi ki mu Africa ezirina kino nga Uganda temuli kiki thinking capacity endowooza zaffe bannaye zituze emabega ate ne tutalowooleza waffe wokka bikyamu naye ne mu nsi endala ne tugenda ne tulowoolezaayo ebibi n'owulira abantu tuli omaani bagenza omaani naye ne sitiro ne boogera bibi kyekisinga okunyiza ku bannayuganda nti mulitemu ebigambo ebirungi tebifuluma mu kamwa kamu oba sitaani yeyaba naye mukama temufulumya bigambo birungi mu kamwa ebibi n'omusango omaani naye ngaera obawulira boogera ku maani ensi boogera bibi byokka bannayuganda bibi byokka bibi byokka bigenda tutwala bigenda tuleka emabega ate bituze mu bwa slaves bituze mu buddu kubanga tulina endowooza embi omuntu wooleza obubi ku nsi etaliiyo kati ate olweyiyo gweyiyo mumbuulire ogenze Saudi tolina kyomanyi Saudi abayo tobamanyi nnyo tomanyi bibakwatako nnyo ne gavumenti yako tomanyi gibikwatako obeera mu nnyumba kubanga Saudi nange embeera ye Saudi mmanyiyo obeera mu nnyumba tofuluma naye n'otandika postinga ebikyamu Saudi Arabia batulugunya abaana Saudi Arabia oli mu nnyumba tofuluma tebakukkiriza nafuluma kikomera naye gwa postinga ku media zonna nga we batulugunya abaana how do you know gwe temulabanga era thinking capacity oli mu kikomera kubanga ene Saudi Arabia nkimanyi tofuluma kizibu okufuluma mubeera mu bikomera yadde Omani naliyooko bizibu tofuluma mubeera mu bikomera naye mu abalaba be batulugunya gundi bamutulugunya endowooza enkyamu ne ziva mu mutwe gyamu tezivamu mwe balaba be batulugunya lwaki temulowooza bannaye mulowooza bannayuganda tuve mu kwonoona obudde tukole ekitaka tuleke okutunuulira gavumenti gwe omuntu gwe kennyini woneeyiyiza ekintu kyo n'okola ekikyo ojja kwesanga nga ne gavumenti tokyagyetaaga nga toyagala nakumanya oba mukulembeze ekyaliko obaani nga toyagala nakumanya naye buli woonalowooza nga obubi still ogenda keeping that mentality bannaye try change leka tukyuse Uganda yaffe nga tulowooza ebintu ebirungi postinga oba olabye ekibi ku Uganda topostinga kibi kyokira buli wopostinga ekintu ekikyamu ku nsi yo abantu abagireba era bagirowooleza bubi olowooza enaagenda etya mu maaso olowooza ensi zonna eziri awo zituukiridde teri nsi perfect naye abantu bakuuma ebintu byabwe abantu bakuuma ebyama ne balekera gavumenti olw'ensonga batayagala kuswaza nsi ye gwe nkankuwa ekizampu tulaba nti oli munnayuganda era ovuma ensi yo n'ogiyisaamu amaaso n'oyogera kino nakiri ekibi buli kibi n'okipostinga naye ate katugeze ng'oli ene Saudi omuntu n'ayogera ku bannayuganda kikuyisa bubi naye nga lwaki kikuyisa bubi olw'okuba oli ayogedde ku bannayuganda ekibi naffe bwe tutyo nti ffe bennyini ffe abatunda ensi yaffe twogera bibi byereere jjukira buli wogamba bakola kino nga ekinavamu nga tufuuka baddu ffe ffennyini ffe abagenda okwefuula abaddu ffe ebigambo bye tupostinga ku midiya ebikyamu ebitagasa ebitazimba ebitwala obudde bwaffe byebigenda otufuula abaddu nze mbabuulira kubanga ogenda postinga bikyamu byennyini olya ensi endala weebate webeeyisa kijja kuba simple nnyo kivaamu tufuuke baddu so tweyise twetegeere bannaye twetegeere nze kyensaba kubanga kinnuma
nze kisinga okunnuma mu byonna kulaba ng'ensi yaffe tugizza amabega tugiswaza naye nga ki ffe Abannayuganda ffe abagisudde ffe abagizza emabega tetulina birungi bye twogera tetulina birungi bye tulowooza tetulina bintu bye tusobola kukola bigasamu okujjako okuwestinga obudde ku midiya kwogera bigambo bikyamu mafuukule bibi kuwemula kyekintu ekisinga tuzimbe eggwanga lyaffe ffe abantu bennyini mujja kwesanga nga ne gavumenti tetukyagyetaaga gwe kennyini ofunyeewo obusente solowooza abo abantu bakole kino na kino okola ekintu ekizimba tekyetaaga sente nnyingi abantu abasinga kyetaaga bwongo naye kati ate ffe obwongo waffe ate tubufudde buugi ekintu ekizimba tekyetaaga sente bwongo naye ate kati obwongo waffe ffe tubufuddemu obuugi so twetereze Bannayuganda wenjogedde obubi mu nsonyiwe naye nga kyekyo tulekerawo okwogera obubi ku Uganda yaffe ate ffe abalina ogizimba teri muntu agenda kuva eri olaba nkambawo ekizampo we mubeera siri mufumbo naye siri mufumbo era sinafumbirwa but soon naye I can feel it kubanga naliko mu bafumbo naye amaka ago obeera omukyala n'omwami omukyala gwe n'obeeraawo nga gwe kenyini toyina nkyukakyuka gy'okoze mu bufumbo tewali kigenda kyuka n'omwami bwe kityo tewali kigenda kyuka so ffe nyini ffe abalina okyusa Uganda yaffe so siba eri bweru ate bwe banajja tugenda fuuka baddu kubanga banaalaba nga ffe tetulina kye tusobola kukola balyoke batufuge ffe Abannayuganda ffe abalina okwetereeza w'olaba ekibi ku munno tomutwala te ku social media jjukira eno social media mubeeramu ebintu nga babitranslatinga so ojja kwogera ekigambo ekyo kigende oli agenda ogibikula bwati nga tamanyi Luganda wali nga waliwo akantu kali translation bakizze mu Luzungu olaba okuswala kwe tulimu ffe ebyaffe bye tukola byonna bya buswavu nti olw'ensonga twemulisa nnyo twagala nnyo okwemulisa ate nno singa twemulisa mu bulungi no kale naye ne mwemulisiza mu bubi mu kwonoona kuvumaganya gavumenti kuvumaganya nsinda abakulembeze bonna oba ba opposition oba si opposition oli naavuma bintu ng'ebyo tuli mu kuwestinga time bannaye tugenda kuddayo mu bwaslave naye nga ffe bennyini ffe ababyekoledde genda e Kenya wali neighbor genda e Kenya ojja gamba eno si Kenya naye nga te Kenya kozi endowooza zaabwe njawufukuza ffe abantu babeera n'obutakwata era buli nsi ebeeramu n'obutakwatagana n'obutakolagana oba mu gavumenti oba everywhere nga woolaba ebiri mu Uganda ne mu nsi endala bwe bityo ebibeera naye ate bo tebalinga ffe nti bo bagenda tunuulira bintu bikyamu byokka batwalire obudde ku bintu ebikyamu no bo balowooza kye batwala mu maaso bo balowooza kye bagenda zimba nsi yaabwe bo balowooza ki ekigenda obeerawo nze naliko omaani mu maka agamu naye olaba n'abantu omaani babeera mu maka we bayomba nga famire bayomba n'ogamba teruggwe ne balwaniraawo naye ate omuntu omulala wajjanga si wa mu famire omwo tosobola kumanya tebalaga era bepretendinga babuzaabuza naye ffe kituuke ku Munnayuganda yagenda opostinga bbaawe nga we yamukubye wagenda okupostinga nga bbaawe we yakwanye wagenda opostinga nga opposition we yakoze bweti yagenda opostinga nga gavumenti bagamba ebintu ng'ebyo tweyise bano abantu balina obudde ku masimu era obalaba ssaawa yonna babeera ku masimu naye tebabeera mu nonsense nga ffe Bannayuganda omuzungu ye waaba talina budde bwe abeera at least ku game abantu abamu temumanyi game ezo ziyamba zimaintaininga buno obwongo mwe mulaba abantu bazanya game ku masimu mulowooza nti kumala budde nno ziba zongera IQ zikwongerako obwongo katugeze bwoliwo game eri mu ssimu ng'eri puzzled nga olina ku puzzlinga eba ekwongerako ku bwongo naye ffe ne tubeera ku masimu 24 hours naye ogenda okulaba omuntu byapostinze nga bikukwasa n'ennaku so twetereza Bannayuganda wenjogedde obubi munsaasire
ne tugende mu maaso ffe kaffe abalina okuzimba ensi yaffe teri muntu agenda tuyamba abanaatuyamba abo bagenda tufuula baddu ate mu nsi yaffe so tulina okweyamba wokola akalungi kalage n'abalala ate n'abo abalabye temuwalana ate temwogera bingi tukwatire wamu bannaye tuve mu kulwanagana tuve mu kuyombagana tuve mu kukola ebintu ebitagasa mwebale nnyo mwebali ddala musheyalinge